amanya mpichibwa baka ali senoga nakamari makirele mu January onaise myeze nakati ndali kokola era kati nsazeewo nenga banyanjula wa mchala wange Sharifa nakanjako nga ye kati saawe nakola kubukedde TV mfuso wa maulile gatali konfufu nga tumanyaganya akawanga kawira ku myaka nga esatu nesanyu lingi nnyo olw'obuwanguzi buneeno okuba mu ntandikwa ya byonna nali simanyi ndi nzeokikola nga bwe kiri kati nsuba ekigenda okubeera nga kifaanana oke nesunga okubeera ne Sharifa kuba muntu andaze kale omutima omulungi era ansaba nti Allah waba nkwatiddeko nabeera ng'agenda mu maaso nga bwe mumanyi emyaka ebisatu gye tumaze kati nga tukwatagana bulungi nesunga nti ajja kumpa eddembe waka kwakye sitamanyi oba naamugattako kubanga empisa zo zaalina mumanyizi gateeza abalala zonna zonna obubalo bannange omwana mulenzi asituka ajja ayambe ku munne ambe sembera keri munno mpona nkolo gyomukikule kuliraho nga bajja bagiragira bagira namatoko munnange mwanange olikaana katoto nafumbirwa olifumbirwao alikibiki bapesonywe webali mwanange munno mukwateko munsingo ogo ogiza ku ddyo ogizekole kukono ogisulenamuko kale musitulewo mwebaze mujje musitulewo otyo basale keke tugendeka kale mutwaleko mutwale mpola mpola mutwale mfumbiza mwana wange Sharifa Nakanja lwaba kale ag'emitwalo ekumi gw'omuwadde okkiriza kiriza okubeera nga ntwala Sharifa Nakanjako nzikiriza okubeera nti onfumbiza Sharifa Nakanjako olw'amahale gemuwadde ag'emitwalo ekumi Sharifa Nakanjako nga taliiko bulwadde bwonna taliiko lubale lwonna nsaba omukuume omukuumire mu kutya Allah nga Allah ye mukulembeze wammwe mukuwadde mbulamu ne mukufa kwammwe nga kwe kunaabaawukanya goberera amateeka ga Allah ng'omukulembera n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wabula bw'obanga onyiize obusungu obungi ennyo obukutuusisa omukuba omugga ogunaakuba Sharifa gusigadde wano ewaka okomangawo nojja ng'onyiize nojja n'ogunona n'ogenda n'omukuba n'oguzza masha allah
Amaanyi nnyo nnyini ddala naffe kituzaamu amaanyi okulaba nga ggwe osobola okuddaawo n'odda ku TV okumala essaawa nnamba ng'olaba program y'emikolo n'embaga. Kakati nno kino ky'ekiseera eky'okuleeta akalowoozo. Olwaleero ndina akalowoozo ki? Akalowoozo ke ndeeta nti bonnaye bulijjo tulaba emikolo mingi egijja giyita ku TV gye tugendako gyonna. Kale buli wamu kuba twetuululira mu mikolo gya kufumbirigana nakuba birayiro. Naye bwe tuba tukubye ebirayiro bino okireka awo oba ogenda nakyo mu maaso, kikyengezaako kutegeeza nti bw'oba ofumbiddwa muno oba gwe wasizza muno otwala obudde mu myaka gino gyonna gye mugenda okumala mwenna n'ofaayo okuba ng'ofunayo akadde n'omanya kyekirimuli ku mutima, kyekimuyitako, kyekimunyiziza oba kyekimusanyusa, oba gwe bw'omala embaga n'ogamba ekyo kyawedde, yafuuse mukyala wange, yafuuse mwami wange, kambyesonyiwe. Gwe n'omanya nti ekyo kyawedde kubanga wakikoze wakimaze. Nedda mukwano gwange, ekyo si kirungi, kiba kirungi nnyo nga bwe muba mukubye ebirayiro eba ne mufumbirikana oba n'owasa omukyala ne muba nga mukyayina that communication ngezaako okugamba okwogeraganya ne muba nga musobola okuba nga mukyayogeraganya nti omuntu omu bw'aba anyize asobola okugamba munne nti munange omanyi kino kyanyiziza. Ate olumu si kirungi kwogera ku bikunyiziza byokka, yogerako ne ku birungi. Ebirungi bino bye bizza obusungu buli obubaddewo ne buvaawo ne muba nga musinyagana. Ate era omukwana ne guba ngagenda mu maaso. Naye buli lw'osirika oba gwe omwami n'obeerako ky'okola n'oyagala okimalireyo weka, omukyala wo wasawaaki? Omukyala yajja okubeera naawe n'okukola buli kimu nga kigenda mu maaso nga mukipulaninga babiri, si gwe omwami okusalawo olw'okuba gwe omwami buli kimu okikwate mu ngeri yo. Nedda, naye aba ayinza okuba ayina amagezi gayinza okuwa ku kino. So communication eno nungi nnyo mu bantu abafumbiriganiddwa oba oliawo abali mu relationship. Katwale kayinza okuyamba kuba nange kanyamba. Oboolyawo communication buli wamu eri vital, buli wamu eyambirawo. Kagibe emirimu, kagibe wa, naye ate nungi nnyo wakati w'abantu ababiri abagenda okubeera bonna obulamu bwabwe bonna obusigati. Webale kubanga olaba Bukedde TV, webale kulaba emikolo n'embaga. Kwata kumbata nnyo, nkwagala nnyo, yesaawa, nkufulume. Bye bye.